kujia bale mbabuza ako ne matumirako usubira muri bulungi abula mbugamba chi mbala msiza mwena babelako ne mukole ne mugotugoberera. Thank you so much. Mwela kona miyoba muyombera bwiri twatugera mazima fe Rose Construction kuziba 07 8 8 7 9 5 watu wako maro kuzimba then ate wazimba abagula plot na mje mwenzangu wao bwana mwisitse program tu jagene na wana ya plot oja kusa Facebook Rose Construction jifunde kuzilo msambu na namna na chilana mja sababu mchenda mtano kakati walio ebigambo bibi injinyo wakatwa people power nabali mukujiduka ne badge ompulira ahabe kanazo banyuka tusoba kubebi tuli na ye otaba ndoduwa ndo basajja mifule basajja mifule okuba ko people power nokuba chukiza omudumu kule se bigambo binji nyo era ka there's a very very big war ku social media ku internet kuna olutalo lwa amanyi nyo ekisemba yo ngabo okyulira na longo donzera avudeyo nabako baka puwaweleza bannaffe aba pp obaka bawereza bannaffe aba people power obaka bunabwandikidde ngageza kubagamba nti besonyiwe basajja mivule kubanga yagwa nabagamba ponge ponge ya mtume elinnya ya muita basajja minio onaga basajja mivule mwesonyiwe kubanga bamuletera okumuwandika nalogodonzera kiriza nti basajja mivule yagwa buliwe bamwogera ka people power buliwe posti buliwe bogera ku people post zone ba postinga bongera mutika ya gamba bwati okusa kuba ka bamweleza na magazi gabo ade agamba nti my advice to people power supporters the more you talk about Basajja Mivule the more mileage you give him eri jagenze usabiriza you make him think wa amanyi mumulete kugabudwa mulowoza ogera ko mumulete okuloza ti wa kabi agamba nti please ignore him arabe nga no one is giving him attention and talking about him adibe ne bi plan bye what wrong is our own posting whatever whatever I know it's hard to ignore agamba nti ekisinga mumwe unyisa nti banati papa amanyi ate bawole posting ebintu byosajja mivule buli mi posting amumuwa mileage buli mi posting amumwongera okufuuka owamanyi oba kitegeera. So kati wanagamba bwati whatever he says agamba nti mumuleke I know it's hard to ignore but we can do it because already we know byayogera si bituufu temumuwa time ajja powa si yasoosa okwasama stop throwing stones kumbwa enema ngezo basajja mifule kikonwa era mwe muli okumuzenguru please Ignore. Let's start the campaign of ignoring him. Tujja kumulamwa ebitalina makulu tetuliwo makulu. Nasembya nakyo n'agamba, bwati bwagambye. So, omu kumukyalo oyo, basajjawe agambye nti, mulekerawo kuba basajja mivule time, mulekerawo kumuwuliza mufokasinge ku ekyo ekyamu kyemuliko, ekyo kwagala okuvunika gavumenti. Agamba nti, the more you talk about basajja mivule, gye mukoma okufuula relevant, gye mukoma okumuwa amaanyi. Neji agenza jafuna amanyi maji singa mwokera ko so onaga manti singa mwoleka ne mwesonywa ave ne ajja kugwa ne princess dibe nze wasemana